Oli ku Ugandan lifestyle, amannya nze Sega wa Murishid. Ne wankubadde tuli mu mwezi omutukuvu ogwa Ramadan, bannyinaffe bangi nnyo abakyava mawanga g'Abawalabu okomawo mu ggwanga erya Uganda okusisinkana famire zaabwe ez'enjawulo. Era mu kiseera kino eno twasobodde okuba nga tukomyawo omukyala ononnonno nga nzaalwa yeeyo mu ankole era nga ye Justin. Twamukomezaawo n'ayolekera okubanga asisinkana abaana be. Newankubadde nti we twamusangidde ku kiseera ky'onnyonyi entebe, obudde bwabadde bugenderedde olw'ensonga nti ennyonyi yaabwe yatuuse kikeerezi. Twasobodde okubanga tumuleetera ddala okutuuka gye yabadde asuubira abaana be okubeera. Sinkanidde omukyala gwayita Senga eyasobodde oba eyasobola okumubeererawo n'alabirira abaana be okuviira ddala we yagenda okutuukira ddala w'akomyewo nga balamu bulungi ate era nga beekuumye. Kale nawe wenna ateekateeka okukomawo mu ggwanga erya Uganda, ennamba eryawo wansi ku screen, tujja kuba nga tukutambuliza ddala okutuukira ddala yonna gy'onaaboolaga. Eno offer yateekebwawo aba lifestyle media. Mwebale nnyo kutulaba, mwebale kutwagala. Era nyongero bajjukiza, tubeereeyo n'ogamba nti tuli mu kisiibo, sisobola kusiiba olw'ensonga nina ausas. Ojayita ku 0 7 9 6 8 5 2. Ojabba osobola okukozesa eddagala mu nnaku 3-4 ojabba ng'otandika okusiiba. Ekisiibo kyo okimaleko bulungi nnyo ofune empeera ate nga n'obulwadde bwe tuli mu kubutreatinga. Kale nammwe abatawaanyizibwa omugejjo kw'ossa nammwe abatawaanyizibwa ensonga z'omu kisenge, musobola okuyita ku eyo ennamba era ne muntuukako bulungi nnyo Sega wa Murishid. Kale Ramadan Karim. Sika haje. Haje huna hunguvu. Oli ku Ugandan lifestyle, amannya nze Sega wa Murishid. Mwe bale kulaba kosa n'okugoberera embozi zino zitubira tubateereddeyo. Ku 0 7 9 6 8 5 2 ye namba gy'oyitako gwe n'ayagala okusala omubiri naawe n'okoggako nga nze ate naawe ayagala okujjanjaba obulwadde oba ulcers. Ky'amakulu nnyo kubanga amattu bwe bukola busobola okuviiramu kansa. Nammwe abasajja ensonga zammwe tuzikolerako ddala. Kweze ndwadde olina gy'oyagala okujjanja? Nedda se. Kalikiriya. Buuza ku batulaba ne boleseeyeeyo. Bannanga abatulaba mwasiibye mutya, mugamba ki, obulamu bugamba ki? Amanya gange bampita simu Justin. Mbadde nkolera mu ggwanga lya Oman. Ngora gori musanyufu nze kansoke nkwe kawero kamu. Thank you. Nkagala nnyo. Otwale mmotoka n'otatwalako ka sweet ne olaba nka kuwadde. Eh,
wevale nyo sebo. Ok. E gwange li Omani, ndo zana uli gwange li haba wadabu. Ndaba gokomi omu ngeri yo stairo mpia bitambala ne gundi zunaze mwambala. No gamba hake minye Uganda. Kanso kenze yesu nyo. Kakato kugambe engoye izu. Gwecho ya garo kwete kamucho vira. Wogambo tinjagara kubera ngaba arabu. Uyambara dia charabu. Ok. Wogambo tinjagara kubera ngawe na venu. Osigara linga bwo wagenda. Aba fobade yo bangaji. Mbade maze ye miyake ena. Kontrakteba ya miyake ebidi. Anti wo marango uli lango chaine chuetaga. No yongeza. Nyoro uze vietago biguwayo mama. Kibiguwayo na ye. Waluwe chibira chisinga. Nze mbade manyuma kagumwe ebidi kasola bango bugaga buganya nga muwaye kanzi. Bagamba. Wovera ngo inechononya. Tokowa. Kati singo bato chifunye mwerango dayo. Erobo ino kudayo. Tuwebaze katona antigwito genda kudayo. Ngino tuchukubira bugalo ba amanyi. Wembanga achinade nonya na achifunye. Sija kudayo. Na yu wembanga sa achifunye. Tugenda kula rango soba sobo yole kira. Nganyole kira. Ok. Uwebaze ala sobo dokobe ila wembanga donari wabadekche. Banange. Simanyi na kumanyi chensoboro ukogira. Kubantu abambere deko mubuli chumu. Nganza kulembera, bani abadako? Guo kulembera, ngani? Iye. Neda sebo. Wali ya wakusinga. Aiyya. Wali ya wakusinga. Neda sebo siye gwe. Mubantu abasala ino msali. Siye gwe, siye gwe. Nteka mchoku kudini mpulide. Guo njiza, echinso wala ukutekamu, njiza no kukawa. Era walai wontekera mu kisooka nkabirawo. Ekisooka? Ekisemba. Obadde omanyi ekisemba. Ekisemba. Sooka omenye abakubeeredde wate ffe tuli bantu. Sigamba ngu timuli bantu. Naye buli omu ayina ekiti kye bamutwalira. Akusaalira. N'akusabira. N'akusiibira. N'omuteeka mu kisemba. Neda sebo. Toro zangu guo vero sade weka. Toro zangu guo vero sabye weka. Toro zangu guo vero koze ulichumu weka. Na bararababi kora. Atenga wali wanevi raradye baga tako. Goma nicho banti zensari la kukari nanga ambani nanye katuonda. Kati ya bararati baso wakumuli rana anga uomuli rana. Kati soko wamenye tugende maso. I am going to go to the house. Ambele deko mchalo yomu ulichimu mubi muburunji. Jendi na jesiri. Ambele deko. Aanti? Ambele deko. Aanti wabana aanti wu? Oba wabana oba wange. Vyona jemi. Zile mbali ya kwe futika umu abele aanti wange. Kubanda ba waneno obela aanti chitegezo obu yambio sobo lofuna. Kubaka tobu debu gende le domu. Kwa hizo funa wasula. Kyo kusura jandi wa desi chizimu. Na ye tuba tituwa gara hati katikutu nyigiriza nyo. Ndi munene nyo. Tori munene nyo sefu. Wosura nkera no tambura no genda. Echo chintegeza. Naku bili satu nyamba suwa zimala. Menda sefu. Manyire karo manyeti nwa neno wa mchala gundi. Ne mikisa andeke nganjire sefu. Munange kwa Uganda ya lero. Soka huyo mwebazi. Badnange, anti wango murungi. Sima ina kumanyi chitu chona chinsuguru kogira juli. Kule kamu kama katonda. Yamanyi. Na yenga mkwebaza. Mkwebaza. Kutusa jenko meza. Mwabuchi ulira. Mbade nsaba nange nkwebalizeeko wamu.
Nti munnange weebale nnyo weebalire ddala kutwaniriza ne kano ka sweeti nandiyagadde na konkeddize kubanga bye bimu ku bintu ebitwaniriza. Kati kaakati anti nga ngenda kusibula okuva waneeno. Nsaba ombuulire ku nsonga lwaki osobola okuuma obwesigwa abaana n'obalabya ndaba balabika bulungi era bafaanana bulungi ate ekitali ku bantu balala. Maina nsobola kikunyonyolamu. Mukyalo ono edda kale twali tetubuuzaganye tetukwataganayo tetwemanyi kale bulungi. Kati bbaawe ye yajja n'atukolerako wano eno tetufuna okukwatagana naye. Kati bbaawe najja n'ansaba n'agamba tetutalina mukyala we yagendako ebweru. Naye abaana be tebalina wa we bakola ki we babeera ne mukama nze sirina buzibu. Kuba nkyali yeri e Kampala ewali emirimu gyange. Bw'oba olina obusobozi twala abaana obeeremu paka maama w'abaana waalidda tukwatagane ekintu kyo. N'angamba kale eti twe twajja nga tukwatagana mpolampola. Kati omukyala omutadde mu kisooka kangumira ekyokubiri aha owokubiri nedda siibu ekyokubiri nakyo tokifuna. Ekyokubiri neebaza omwana wange oyo aliwa oyo omukulu oyo omwana oyo ono mwana wa muganda wo mwana wange ate omwana omukulu mbuwo kati kyogamba nze ndi muto. Neka choka amuzawi ne miaka 13 mama nawe. Kali gorowoza nze nyine miaka 13. Ero li mwasa tu plus. Mama. Nze ndi mukade. Ndi mukade. Oyagala kwekuza? Si kwekuza sio. Kampuli ebigambo byogamba muwalawo. Omwana ono. Ne muganda woyo. Aliwa muganda. Banenga bali munzikiza. Ai! Ne muganda woyo wora. Ngo ina sukari mungi. Tuja nywera darano ya deyali nye. Abano bagamba chago? Abana bano. Bagamba simanyi na gamba simanyi na bigambo byenge ndo bagamba. Na yenga ambebaza. Ransonga ya kwekuma. Nibabeerawo. Nibarabirira bane. Tusa wenkomedde wo mbebaza mbebaliza ddalanga w'okiwulira abaana abaana sayize eno singa kati tibalina mabuto tibalina baana emyaka gyemaze emyaka abiri mbu afuna olubuto kati ekyogamba yabeera asoose kuzaala nga taweza myaka abiri yaba asoose okuzaala kati oba bategedde nti okomawo kyovola baba badde weewaka kati n'embuto nibazijjamu tebabangako na mbuto tebazifunangako ate ekyo ekyo kyembebaliza kyembebaliza beekuumye bulungi nga siriiwo paka kutuusa wenkomerawo omanyi omwana wabanga tayina muzadde kumala emyaka ena obadde mpoza emyaka ena naye gw'olowooza oyo yasobola kubeera mwana ki nga tiyeekuumye ataya yakola bw'atakola bw'atasobola kumala n'omwaka nga tafunye rubuto oba emyaka gya mubawalabu mubala ekiro n'emisana oliyise komera teribadde komera ekomera lye babala ekiro n'emisana bakubalira emyaka abiri n'omalayo kumi n'ovaayo myaka ena nga beekuumye n'omuleka wa myaka emeka ono namuleka nga ali mu myaka nga 13-15 kituufu era sitiri wagenda omuleka nga asoofuna olubuto naye olaba kyali ate oli oyo namuleka nga wa 12-11 awo naye yeekuumye naye omulaba akuze baatwala mbeera za maama waabwe ng'omanyi otya naye weekuumye myaka ena ng'olimba walabu ekyo tekisangika kati kakati maama abaana abo n'abalala abazadde abali eyo nga baleka abaana e Uganda gwaba bosobodde bakuuma otya ne babanga mutuufu muli in touch nange nze nkukuulire kiba kikula ky'abaana ate kati n'owoobeera ng'oyogedde nabo ng'omuzadde ne basobola okukuwuliriza naye ate waliwo
Baba de baina kwe simu eno yokukuba bukubi. Na ye era waliwo abaana b'osanga era n'obanga kuli. Era tikimulemesa kukola kyayagala. Je bali. Naye kisinzira ku moyo gw'omwana. Mama basuuta abawaana kituufu mu mwekuumye we muli teri buzibu bonna. Tewali buzibu bonna. Awunzikiriza kasita abantu n'olidde mu munye ne bakasa nti teri buzibu bonna. Kati okomyewo ki ekisinza okuleeta liitiriti kuba eyaalinze emyaka ena n'omunaana obadde osobola okugulinda kati ki ekikukomezaawo amaanyi? Gwe nno bannange bagambe waka hasigala nga waka. Togambe era obadde osobola kufuulayo waka. Gw'osobola kufuula atali bugwe waka. Nze ate wali sente weewaba ewaka. Gw'omanyi nti sente z'Ebuwarabu ozimanyi. Sente z'Ebuwarabu liyalo 10 zibamu 10,000. Nga nzire ne Uganda wali omutugwa sabbuuni ogw'omutwalo. Nga tuzibasindikira ne muzisala ne tusigaza nga ziweddeko. Omanyi sente ziba tusala kati. Gwe kinga gwe ky'osinza okwenyumiriza mu kyeyo. Ekyeyo ekyo. Kiraba. Nandibadde kale nga sina kyenyumirizamu ekiri awo. Naye era neenyumirizamu kyekyo kusinziira nga we nagenda. Waliwo oluusi lw'ogenda ku kyengo olina kiweetaaga. Katonda n'akukwatirako n'okifuna. Naye waliwo ate n'ekirala. Ekinsinze kale oba kusanga ku kyeyo ningamba nti nkyenyumirizaamu. Nagenda nga ndi bulungi era nkomyewo nga ndi mulamu. Waleka ebizimbe eno n'okomawo okomezaawo. Si kugamba unakoma unagenda nga ndi bulungi nga nyina byendi nagenda nga ndi mulamu. Era nkomyewo nga ndi mulamu. Naye abaana abalala obulamu busigala eyo. Kiwulira taata. So kwate simyo. Oyogedde ensonga mu nsonga ze waayogedde. Abaana abalala bakomawo bakomerawo mu kesi. Okomyewo oli mulamu. Nze nkomyewo ndi mulamu. Maama oli mulamu bulungi. Kulolekisi takukosezza. Tankukosezza. Oba obadde tomukozesa nnyo. Mbadde simukozesa nnyo naye nga mukozesa naye si nnyo naye nkomyewo nga ndi mulamu. N'owe mba nga nfudde kati mba nfiirije waka. Togera ku by'okufa nga tonampa sweet mulala. Waliwo atagenda okufa ku nsi kuno. Genda kumpa sweet olowooza. Era atagenda kufa. Buli omu ajja kufa. Naye tokyogerako katikati. Nga lwaki? Bwe kiba kizo kigamba leka. Ndeka. Nki ekize tokigamba leka. Okay, kati gwe kyeyo nga gwe. Kikyo kifunyeemu. Nkyali awo. Munnange ekyeyo ekyo ky'olaba. Sometimes waliwo olw'ofunamu waliwo olw'otafunamu. Naye nze nakiguramu ko kapuloti kange. Wadde si kazimbe. Lwaki ogamba kange? Katono. Nagulamu kapuloti kaffe. Kubanga abaana bano babeerawo lwa maama na taata. Anti we mba nga amaze okukazimba. Lwaki ekyo kyeteekako weka? We mba amaze okukazimba nga tuzimbyemu ennyumba. We habeera ewaffe. Naye kati tosobola kugenda n'osula ebweru. Kituufu. Ako kakyali kange. Bano we njagala nkatunda. Ate lwaki oba otunda ettaka naawe? Anti kyekugambye ako kakyali kange nzekka. Kuba teri akamanyi. We njagala nsobola okukatunda. Teri akamanyi. Kati abaana bano bakamanyi. Sebetaagana kamanya. Bajja kamanya nga tutandise okukazimbamu. Wow. Kati okukazimbamu we tubanga obusobozi tulina oyinza okuddayo ku kyeyo. Ate nga lwaki mba siddayo? Mba nyina okukazimba lazima. N'okazimbamu? Naye wano we mba sifunye wezi kazimba. Nga nyolekera. Okay. Kati kakati. Abawalabu. Mbutuufu abamu babalaba nti bakyamu babi. Naddala mu ggwanga gy'obadde erya Oman bagamba ate abeebyo babi nnyonnyonnyo. Gw'okirabye otya Saidiyo? Kale Omuwarabu siyinza kugamba nti mube ate mulungi. Kisinziira omuntu w'osanze. Naffe wano mu ggwanga lyaffe tulinamu abantu ababi n'abalungi. Lwaki oyogera ku babi otunuulira nze? Kati gwe lwaki? Kati gwe woba tiweemanyi lwaki ombuuziza bw'otyo? Kale yogera baliwo ababi. Naffe mu ggwanga lyaffe muno tulinamu ababi n'abalungi. Tolowooza ngu abalungi mwe muli balungi nnyo
ngwabarara biba binyo Uganda mulimu abalungi nababi nababi nebo arabe yo jogenda wotomera abantu abalungi baba barungi wotomera ababi bayinza kukomezawo mukesi nkulaba otomera ababi bakoze ekyekyo ekyakunyiziza abo ababi kategorowoza ebyokukora biba tibiriyo bakukora buli kafanga wakasita ogendayo nga abamu basinga ku bukulu naddala abaana bawakane balina ekitiibwa kye bakuwa naye buno obuwala obuto ne bakatuma kino ne bakatuma anaakugambye ng'omwana w'omuwarabu nga omusinga bukulu Mama abano wado basi. Waliwo mwana muto unda. Orabo oyo mwana muto oyo. Oyo naye mwana wo. Oyo si wangu. O mwana muto oyo. Aja nakutema noruito inacho mkora. Yo nanga bantu musudia. Si kusudia. Si kusudia sega wa. Ochimoto yo mwana wa bayimiri dakoma ono muchi wato. No haba wana. Naye aja nakutema oruito inacho geno mkora. Narete chikopo cha amazi na chikumwa na chikuyira. Omukora chitiwaje. Gwe munafu. Akana wajito kabibi ko ruyine kadda mulayini. Oruna ku ro rukabibika. Ononya neri kuzaye juwa vanga toliraba. Obera mu group baba nyumize embozi bwetyo nti omwana omutaka kuba. Gwe joba de bibadde tebiriyo kubana abo kuleta ko jogo. Atika ti waliwa yibitali. Buharabu yuna, umwana uwa mwarabu yena yena. Mbade manjimu veno nga msaininze contract. Teri kumanyiro nyoka saa wezi na chino na chino. Chitegeza wakone lako, mguropa ku polisi, ngakana waka chino. Na hiyo bado chimanyi polisi ya warabe kwa taga nanabu. Umwarabu taga ambu wako. Umwarabu taga ambu wako. Ni umwana umutawa yafuso umwarabu. Umwana umuto. Umzade. Nayenga okusinga abazadde abakazi abasajja tibalina buzibu walimu abasajja batayina buzibu naye abakazi be bafuga ewaka nekati olw'okwoferezu ninyanga ku nnyonyi ne mutuletereza emboozi mbu tuzikkirize si kugamba ngu mboozi kuzikkiriza bwe kiri omusajja ewaka ani aleka sente z'ewaka omusajja yagula buli kimu ennyumba babeera muyani Enyumba bo baba aguru omusajja yabira yaguru baya yabira yazimba. Kati gwangambo tambo omusajja tabana. Nayo mukazi yafuga. Batambulira ku mateeka go omukazi. Ngatenga bawasabana. Waliwo omukazi akirizo omugattako. Leka nkubulire no. Nange njaku. Ekyobusiraamu ekyo kyokuwasa abakazi abana kiri kuno kwa mu Uganda. Atenga dini yasibuka eri Saudi ne wala. Je yasibuka naye nkubulire wabaharabu beri. Bawasa omukazi oku. Mbabalala na umutu ina senta ina mafuta ina na bulichimu. Bulichimu babera na cho. Na yaba sajia abanji babera no mukazi omu. Banafu webatyo. Oba bunafu oba si bunafu nze simanyi na yaba abanji. Zemba kema nyomu duka sobera ne senti. Ngo ino obusobo zobu zimba ina amaka. Neri amaka. Neri amaka. Ngo zala. Anta wakazi babwe bakambwe nyo. Abakazi babwe bakambwe nyo awaso mukazi omu naye wosanga abasajja bakuno ngaberega ngo muslimu awasa abakazi abananga taina na chali nano sunna sunna ehi kati ya aba kati wewe sunna ozoro kuwasa abakazi wotasobora kurabirira owaso mukazi oteke munju yerabirira kati wakuba gwo wasa sunna omulembe gwajja no mukazi asobora okwekolera Nafuna ye bidye satuna. Katoro katoro ogugwe guba gwache. Ogugwe. Ogugwe. Kati tanga azamuko ku bantu. Eno tuchitijisa nyo kusinga balenge njimu tijisa. Kale muinengero jimuchi koramu. Kubanza abantu balinga bwembaraba. Abanji abera n'omukazi ogwo. Atabo babera banji. Kale country yona abanji abantu abanji abera n'omukazi omu abasajja nze mbadde mmanyite omuntu wabera mu kiyumba batakkirizi bafuluma kumanya bifa makamalala kati ng'embozo jiwa ana kulimba tobera mu kiyumba kyowo mala okulya n'oyingira ate kate kiyumba babera bansibiramu ne bagamba bera wano fire wano kyogamba ofuluma mukonola bebife wala nze ntambula ningenda ne muduka aliwa inze wobulirayo
Wembulira yomba simanyi. Kubanga bali erin bubavuge moto ka kilomita bwezi ti kubasho. Yes, bavuga ama moto ka bakora china yewo banga wali we duka lyo yagala kugenda munga kumpi mpe ogenda. Tebati anti oyinza okutoroka. Atotoroka oti anga toina passport. Eh abana abatolokeyo umwana natoroka nasaba mpola mpola. Otoroka tituganye. Na yebikuberera bizibu. Okay. Okudda wano. Bikubeerera bizibu ate wotuuka ebweru n'ofuna obuzibu era biba bibi nnyo kati omusajja ewaka yataba na buzibu ng'ate tuwulira waneeno abaana abavaayo bagamba nti abo abasajja bajja mu bisenge byabwe nga baagala okubakola ebintu ebikyamu yo yataba na buzibu kanti nkugambye abasajja b'okwe buli omu alina emizeegi ngiraba kuba abasajja boko kale tibayina buzibu kale kugamba mwe kubakozi kugamba bafuge bagambe gukole chikole chikole chi ebyo tibabiberamo kugambe byo kukwata nsobola kugamba abana babanga bagamba babakwata naye se sinza kugamba ngo hinali nkora bali binkoze uri mukambwe icyo sinza chikugamba uri mukambwe naye eranga webanga bayine emizeje abwe naye abakazi bebafuga waka Echo dechi kati enkola wano wejoroze nakola ngomukazi yafuge waka. Nenga chinza kubayo. Ee mutufuge nafe mutufuge kuzaka meza atutuganira wa. Tubafuga ngamwe mutulisera. Atenga gwafuga. Munyumbe yange. Ujendekeza akameza. Muba mwino kutulisa. Mutugulire buli kimu. Mutwambaze musomesa abana ate tubafuge. Kambuze. Ngawe chidi nti bawusigala tebakiriza abasajja kubasemberera. Mbonafe na mutuleteke kambo teri muntu kulaba kwa usiga. Wechi chogwechibera. Banange fetu watu nabera otutia. Ate muba ati muina bakazi bamwe. Awusigalo yabayeta go kusimibwa. Ngaba alabwe baba sima ne baba gulire engo ene bilalanga mukoba. Kati wobango osima hausigalo sebo. Si kusima te kumwagara. Hey. Nze kufana nilo kwagala usiga. Andi gogambye nguwa mwino kubasima. Osobola kumusima n'omuwecho omuwadde nenga si kumwagala. Kusaga mbusazi n'omuga kawuna genda. Neda sebe byakawuna ebyo tibirimu. Kati kakati nkulaba obadde mu kiyumba ky'abantu bameka b'oli mu kubudaabuda. Nze mbadde n'abantu bangi kuba wabaddemu abawala abasatu. Omulenzi omu ne taata ne maama n'abazukulu babiri. Zino nobedda mmanyi ekiyumba nti ekibadde okikola mu bwomu. Obaddemu n'abakozi abalala bameka? Nze mbadde bwomu. Ku bantu b'omenye mbu bali mu bwomu? Hey. Okakasa? Hey. Omenye abantu abasukka mu mukaaga? Hey. Nga gwe mukaaba aliko bwomu? Gw'obeerayo omu ate olowooza waliyo omulala? Nga gwafumba? Go fumba, go yoze ngoyi, go simura, go tera pasi, go kora buli kimu. Ekirungi kyabwe tebaddugaza ngoyi byekuba buwoowo. Ana akugambye. Omuwarabu yekuba akawoowo. Ana akugambye. Ekyo nange nkimanyi. Omuwarabu asobola okwekuba akawoowo nga mukulu. Naye weewuunye mubeeramu n'abaana abafuka ku buliri. Ekyo kya bulijjo kirungi abaana bo badde mbabadde bakulu. Nga si batono nga bawala bakulu. Ngafuka ku buliri. Ate ng'ogwo omusulo gw'olina okugooza. Bw'oti booza ng'oli. Kati olugwa okulaga obukambwe mu nti gwe ebyo tobikola. Bannange lwakuba naawe obadde olabika osirika nnyo. Gwe nno nkubuulira essega w'ebintu bizibu toyinza tobisobola. Bani nkuba mwaka fana nyingo mwalabo. Tobi sobora. Nkuba mwaka fana nyingo mwana wo mwalabo mwala ze. Nga fuso kubulili. Awenzia ne mugamba. Yala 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 yala. Yala yala yala. Wabili yote muwe baki. Ejo yaro jejiga mana ye mama. Tibagara kumanyi. Echizibu chabara bechivali na. Tibagara kumanyi. Oraba sobro kusura na urugo ibuati. Naja narulinyako nagenda nakomawo narulinyako nagenda nakomawo narulinyako mpaka tali ruja wawo atenga yasubira. Seminti abanyogoga. Ata nyogoga. Cheche bachi mudumnyisa ako. Just imbera zabwe zabakulira mugwe batyo. Ninga mwate mukwara na bulonje nabo. Obarabira burabiza wato obogenda kulwana nabo buli runako.
Watu genda urwana nabo. Mchisera choko maungo kwa maungo. Mbate do batisa. Mbwe, bayi nzo kuwa utuwa. Bayi nzo kula webati. Bayi nzo kula webati. Toba demu na uko kutia. Kale, okutia kubamu. Kubo urwede nze baba deba ande medeko. Nga waga rambiriyo. Neni mbagamba nze nalika abana suwa kubere ene miaka mukaga. Mbagamba nyinu kugenda. Sobola kusinka na abana bange. Naye ng'omukazi ye abadde andemeddeko. Yangamba toyina gy'olaga. Toyina gy'olaga. Era naavuddeyo nga talina kyampadi. Nvuddeyo nga talina. Ate si mu mbadde sikola mbadde nkola mayinja. Wajegulira dda. Kale labona. Kati nga ki ekimulemesa okuwaayo wadde n'ekyo. Kuba tasanyuse nze ngenda kuvaayo. Emyaka yenera tasiimye. Tasiimye tebasiima. Abarabu tebasiima. Ye tamayiti n'ogenda kuddayo. N'owooba oddayo. Kati ate kati nze ngenze okuvaayo nvuddeyo mu budde bubi. Bayingira mu ramanzaani. Kati ani agenda obafumbira ramanzaani. Ekyo kye kisinga okubaluma. Kituufu. Kati kakati, mama mweyo wako bumuyozayoza, akomyewo mulamu. Chono bagambe bali nze bafukamira. Obaba nze sijja fukamira. Mwegambire bye mugamba. Uyo mama wa mwe. Uyo mama wa mwe. Batafukamira abana bange bano mbagala nnyo bana bavida. N'omulenzi oyo. Mbagalira ddala. Nuguno omukonde gusananuka nange ne nfuka ku mwana. Nedda sebo gw'oweddeyo. Abaana bakubaka bwe bakugamba. Mama mubeeko baka bwe mugamba. Baina ensonyi. Baina ensonyi. Papa nga ina ensonyi. Nate nga wenda bwe bakula bwe basanyuse nnyo ne bakubuukira. Ne bakujulira. Gye emyaka. Kati lwaki ate wano baina ensonyi. Ono asobola okuwanika omukono mu kibiina nti nga bakubuuza. Era abaana bwe babeera n'abaana bane era bawanika. Ate olowooza babeera nga basirise. Kati nga wadde nno tutuliwo baana n'abaana baganya. Kati bwe bakulaba nga mukulu bakutidde. Naye nga nfaana n'abakulu. Oli muto. Kati baako ebigambo by'ogamba abo abasiboleseeyo eyo ebisobola obbazzaamu amaanyi bakole. Bannange. Nze sina na kye mbagamba naye kuleka okugumiikiriza kokka. Ne basobola okumalako nabo ne badde ewaka. Katonda waba ayagadde nga bakomawo balamu. Waba nga tayagadde era nga w'obimanyi. Kati sina kinene kye mbagamba. Okay. Bakole. Bakole. Obwana bwe bakole. Banyikire bakole. Ate basobola okuwuliriza bannange Omuwaraba ayagala okumuwuliriza ate tayagala kumuddamu. Akosika wulidde maama. Ayagala kumuwuliriza ate tayagala kumuddamu. Oyo y'omuki? Ye Muwarabu. N'owaabako. Omuntu omukozi w'emirimu tokola nsobi. Torwara. Towumura. Ate toyina kwerabira. Banange. Omuntu wakola ennyo nga teyeebase kimala era of course yeerabira. Kati mbeerewo nga nninga kumpuuta. Tiweerabira omukozi w'emirimu tiweerabira. Bo be balina okulwala. Be balina okwerabira. Ate be kale buli kimu. Bo be balina okuba nga bakikola gwe toyina kikola. Kati mu bigambo by'olaga laavu y'abaana ekuluma nnyo. Nja kwebuuza ewatuuka mu kiyumba eky'Omuwarabu. Kyakutwalira nnaku mmeko kimanyiira n'omanya nti abaana mbaleseeyo mbaleseeyo. Nze kale namala kunti mwaka mulamba. Omwaka gulimu emyezi 12. Ye. Ng'okyalowooza ku baana. Nga nkaaba n'okukaaba. Ku baana kuliko ayonka. Waaliwo ayonka we naleka nga muto lwa kuba taliiwo. Ggwe ssebo osobola okuba nga wali oyonka. So yo. Waliwo omulala. Muto we. Nga okaaba. Nga nkaaba ssebo we banyizzaamu kati nini ndaba nga banyizzizzaamu. Nga nkuba baka flash. Nga ntandika kukaaba. Ng'ojjukira nawe engeri gye wakabyangamu abaana bo. Ah, si, ng'okatumya sumbuusa ne kaleeta mugundi.
akakebe ka cute ngojukira ngojukira munogamba katene nakuba nange ndi jumara runa kuchi ngaba kunyiza nokaba neyo wojukira mu Jova oyingira mu kisenge cyo niwe simura amaziga no kuba so kuwe kisenge cyo nawe ngarwashitse ngora katutegera abawara bumba kunyiza zeno mbade nyine kisenge cyange super. Atenga ati wale wachi ingira mu. Temamala kwebaka nojano tegula weddiro ne webaka. Neda si. Hi. Toroza nguli marabu munaku. Ate toroza nguli marabu mugaga. Siwe chidi. Mulimu abagaga mulimu nabanaku. Obadde mbagaga. Sile bagaga nyo. Na iwe obade sile baraba naku abasembati. Banange embozi ya mama wafe mamani. Nelinya. Justin. Tegwa maroja na inga tuja funa yondo uzoruna kutujetu mchali leko ngatana bakudayo kubweru na inga chobo manyafe tupate tukwe sunze kwe ya poti ensiye numye waneno ngankulinda unja kuwa furunji then tusanyuse nyo kubanti nino tuwado mkiso koko miao era tugenda kusibulira waneno banange tugenda musibulira waneno. Just mumanye kintu kimu nti olaba mama wa fono yasobola okuleka abaana be n'agenda n'akola. Gwe tobeereyo waleka omwana omu abaana babiri gwe n'ogamba kenkoze emyezi mukaaga kanzire waka. Omwana w'oba wakumusanga obujja musanga. Kiba kirungi nnyo n'otateekerateekera mwana wabula n'omuteekateeka. Maama yateekateeka abaana be era abasanze weebali. Era tugenda bongeramu emyaka emirala 10 balyoke balowooze ku ky'okufuna ababeezi. Tejiba mala ky'ogedi. 10 naye era tosobola kugamba ngu myaka 10. Hey. Kisinziira omwana wabanga asazeewo. Hey. Hey. Fetu basalidde. Gwe nawe wayesalirawo. Ani yakusalirawo gwe mwenyine. Hey. Hey. Kuva tobeera mu mwoyo mu mutima gw'omuntu toberamu. Hani zika saba nyimbire bintu ebintu tubirye nenge nanga nkaba neba bidya nenge okay kali wabanga asaze ono yani choncho aine byo na rita bichi byali nabyo na buli kimu mpisa sente ngabwo chogede kuba yaliwo ona inabyo byonna ona yaine bitono ono kisachi kisachi oli wa kisanyo nyonga wochulide karatoli oyo bamwita Jack Jack Pemba wasi yeye Jack munene ngagwe hey kali yuri Jack ono yani Chisache Vanessa ono chichoncho ono mchala Justin tugana kubanga tubasibulira waneno nyongero bajukiza mwenna brother ba houses mugejjo ngenda kutumira ko sanama tumira abantu tosuka nyo tukoma ku bantu ana tugende ana nabo benji anti bizizi tuwanto Usaka na vera mwana kukuna hatu mi. Uli na chukuru mamu kwa siku kutumide. I'm free. Anagi, njagera kutumida kumwara wange. Bamwita ayibale makirini na yambere de kumwara uyo. Ayibale gawa. Magara nyo, gawa uchulida. Tumira. Ate kutumire ko ngandi nawo wano. Tumira. Ndasebu. Banange mama ngo murunja nzara ne daddy wange. Babere yembarara. Ni baganda wange. Na barara. Ndasege wagwese kutumira. Kale tumira mara yo. Nesenga banange mutubira ko. Wa wali yo murara tiba wede yoroza nganye kale antumiddeko nenda alimbi kale msibe bulungi mwera